Kaakati nyina amawulire amalungi ag'essanyu agookya gamba agongedde okulaga ebibala eby'empalana yaffe. Mawulire kyago. Gundi Njuba bamusibye ali mukomera. Bannange Katonda nga mulungi ayanukudde empalana yaffe. Ali mabega wa mitayimbwa atemeza mabega wa mitayimbwa nga ki ng'akabwa kali mu yakoze eki era ani yamusibye? Olw'essanyu eringi lye mbadde mpulira nga mpulira lyagala na kunjabya mutima nga mpulira akasaale k'essanyu kayita mu mutima besha sisobodde akubuuza ebyo naye kyenkakasa ali mukomera. Ate awo nkoze bubi. Wandibadde obuuza n'omanya ani amusibisiza nenga ne mukwatako mu bugalo. Kati tukole kirala tuyiye ekintu kye tugenda okukola nga tujjaganya n'okujaguza okusibwa kwa Njuba. Kintu ki kye tugenda okukola? Yiya tukoze tutya? Awo nyamba ako gwoba oyiiya kubanga nze sinnakitegeera. Olw'essanyu eringi lyempulira Magezi akwate empanga yaffe eri ennene tugisale tugirye nga tugirya ku lw'okusibwa kwa Njuba. Naye ate gatonyaleka kumbowa basibye Enjuba ate tulya enkoko yaffe. Ate tukole tutya? Tukole tuti enkoko ya Njuba yennyini gye tuba tusala nayo yennyini ebenga ejjagulizaako ku mukama waayo. Kiwama ate oteeseza oli bamusibye tujaguza lwa kusibwako lwaki ate tuli eyaffe tuli eyiye koko ya mutamiivu lwesula lwekola ki lwebala. Magezi jam Njuba olabye empalana bweri ennungi olabye empalana soko tulire wano kati Magezi gende wa Njuba eri empanga ye eri ogiraba eri enjeru ennene ogikwata ogireete. Kale tekinfiiremu obuzibu. Ate buzibu ki? Anti bayinza okunkwata. Ate enkoko gy'ogenda okukwata yena kukwata. Kugambye kwata enkoko ate enkoko yegenda okukwata. Andi talabye ka Dickson kayinza okuba nga gyekali. Boogera ku bantu ate ng'oleeta Dickson. Dickson tomusobola mukuba. Dickson mukuba ati nnaku zino mwewulira. Omwewulira? Nbaasa omukuba. Kale bwe kajja kakube mukube ng'oleeta empanga ye. Gandeeta enkoko. Ate leeta eri ennene ekutamula okuba omusinde. Magezi yanguya nze nampulira omuswaswa n'okuzita. Bandaye awo senga badde sobola kubiyo Njuba